tukyali wansi w'obubaka bwe twatandika. Obubaka buno nga bulina omutwe gugamba nti amaanyi agali wansi oba amaanyi agasiŋŋaanibwa mu kuba mu ndagaano ne Katonda. Kyogere nkiwulire ga nti amaanyi agasiŋŋaanibwa mu kuba mu ndagaano ne Katonda. Kyogere ga nti amaanyi agasiŋŋaanibwa mu kuba mu ndagaano ne Katonda. Kamaffe bazibwe. Tumaze ndowooza ennaku ziwerako nga tugabana wansi w'omutwe ogwo era nga tuwulira obubaka buno, era ne tukizuula nti amaanyi gano mangi nnyo, era ne tukizuula nti amaanyi gano ffenna tugeetaaga. Maanyi ki? Agasiŋŋaanibwa mu kutambulira mu ndagaano ne Katonda. Otuuka ekiseera wamma ddala nga Setaani takyayinza kumala gakumanyiira, embeera nga tezikyayinza kumala gakumanyiira, kubanga oli muwonge wa Katonda, ate era ne Setaani abeera akimanyi ekyawandiikibwa nti tokwatanga ku abo Mukama be yafukako amafuta. Amafuta gano Katonda baba agafuka, afuka ga njawulo. Kamaffe yeebazibwe nnyo. Ekigambo mafuta kirina enzivunula nnyingi ze tukiwa, naye wano twogera ku kuba mu ndagaano ne Katonda, ng'otambula mu bulamu buno naye nga gw'oli mu ndagaano ne Katonda. Twalabye omusajja gwe bayita Yefusa. Yefusa twamulabye ng'agenda mu lutalo. Twabadde eri mu kitabo kya Balamuzi essula ey'ekumi twatandikidde ku lunyolo olwa 29. Ne tulaba Yefusa nga agenda mu lutalo, lwe yatunulira n'alaba ng'alabika tajja kulusobola ng'ali yekka, tajja kulusobola nga talina Katonda. Bwe yalaba nga lunene, Bayibuli egamba nti n'asalawo n'akola endagaano ne Katonda, ne yeeyama obweyamu n'agamba Mukama nti n'omala n'ongabula Abamoni mu mukono gwange, kino kye ndikola. Olwayingira mu ndagaano ne Katonda amusuubiza kino kye ndikola. Abamu ekyo twakirabye nti abamu ekyo bakitwala nga kufiirwa. Okusuubiza Katonda ekintu kyonna balabanga loosi, naye ate ne batamanya nti ate bye bafiirwa bye bingi ebbanga libamala nga batambulira mu bulamu obutali mu ndagaano na Katonda, nga wakati waabwe ne Katonda tewali commitment. Twalabye nti ate mwanange byofiirwa bye bingi, kubanga otambula mu bulamu buno nga ne Katonda akulaba bulabi. Tomanyi kye kitegeeza omuntu okugamba oyo nze nasigala mulaba bulabi, oyo nze mulaba bulabi, ne bw'aba taatawo n'akikwogerako omanya nti ewe tolinayo mugabo, omanya ne muddaame toliimu, oganze oyo nasigala kulaba mulabe, ndaba mulabe. Kibi nnyo Katonda okuba nga akulaba bulabi nga wooli tofudde, otambula mu mpya ze mw'oli, naye nga wakati yo ne Katonda tewali nkolagana. Yefusa Bayibuli yatugambye nti bwe yakola endagaano ne Katonda, Bayibuli yatubulira amagye ge gaali genkanawa obunene, abalwanyi be baali benkanawa bungi, era n'erinnya erisinga okulumirizibwa wali balumiriza Yefusa, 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 Yefusa. Tetuwulira mu mannya malala. Yefusa bali baboogerako baga nti Abamoni, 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 Abamoni. Naye Bayibuli egamba n'abakuba kibuga ku kibuga ng'alinga aliko ekintu. Gamba nti ekintu ekyo bakyogera wano mu Buganda ndowooza omanyi kye babeera bategeeza. Baga nti alinga aliko ekintu, tali yekka. Kasobaga ne gundi oyo alabika tali yekka. Kaakati tali yekka tekibeera ku abo baliko mandwa bokka bokka baliko emizimu, n'abalina Katonda bayinza okutuuka okwogerako nti naye oyo mugendeko mpola, tali yekka. Takola atya? Kaakati gwe bw'otunulira mu Bayibuli yo, bw'otunulira Samusoni, omusajja yasitulanga geeti
eggala ekibuga ekiramba nga bwona bali ku Koloko Tower nga bataddewo geeti eggala Kampala n'ava gyavudde nga bamugalidde tewali kuyingira najja ekiro ku 6 n'abuuza nti ani yataddewo ekigeeti kino n'akisitula bwati we n'akisuula eri ku nsiko oyo ali yekka oyo abeera yekka olunaku lumu ne bamulumba abasajja ne bamulumba Abafirisuuti 3,000 meka siwulira meka 3 bamulumbye talina mashini gani nga zino ezaleero talina bazuka naye soka olira ekyaliwo bayibuli ega nti Samusoni n'akwata oluba lw'endogoyi luba lwa ndogoyi n'aluwuzumya bwati n'alukasuka n'akuba abasajja 3,000 okusituka wansi nga bafu okusituka nga bafu bonna oyo abayeka sikyabawulira oyo abayeka oyo abayeka oyo gwe boogerako ndi aliko ekiki muntu oyo aliko ekintu nkusabira olunaku lumu Katonda akuteekeko ekintu mu linnya lya Yesu obeereko ekisa ekyenjawulo ekikola ebintu mu ngeri y'enjawulo ebireetera abantu okugamba tinaye omukazi oyo aliko ekintu tali yekka aliko ekisa aliko ekikono ekirala yefusa gwe mbadde njogerako wano n'akuba ebibuga 20 bali bulimwogerako n'abakuba ebibuga 20 byonna n'abibatwalako muntu omu kubanga yaliko ekintu naye ekintu yakijjawa yakola endagaano ne Katonda ekintu ne kimugwira yakola endagaano ne Katonda ekintu ne kikka ku sayidi ye ekintu ekyo bakiyita batya bakiyita ekisa gamba nti ekisa bakiyita ekisa Katonda amuwumuzaako ekisa abantu ab'enjawulo Katonda abateekako ekisa ekyenjawulo okukola ebintu eby'enjawulo waliwo bateekako ekisa mu buweereza waliwo bateekako ekisa mu mirimu gyabwe nga ye buli kyakola kirama bulami buli kyassaako omukono kirama bulami waliwo bassaako ekisa mu bufumbo ng'omusajja buli lwakulaba alaba matabuta mata buli kyokola iyi krimu mwerere mata abamu abateekako ekisa egye bakolera bakama bo nga bakulaba oliko feva gundi gwe weetagako ekintu ekyeva eri Katonda mu linnya lya Yesu bw'okimanyi nti nga tolina feva ky'oba olina babaira bakiyita rejection obeera olina rejection kugaanibwa ne bw'okola ebirungi ebiri bitya ne bw'olungiwa n'okomawa ne bw'ogula engoye ezisembayo okubeera ennungi mu kibuga nga lwe lwakatuuka abantu balabanga gwali obwereere gwe ne bw'ogaanibwa nenga ninga omulungi balabanga omubi kubanga toliiko feva toliko kintu ate bwe kikubaako nkugambye ne bwoba ofumba mmere n'ofumba katunkuma omwami awuliranga gwafumbye enkoko kubanga oliko ekintu era nze ayinza okwekomba nga yekomba katunkuma naga enkoko yo ngaewooma nnyo ng'oliko feva nyongera ku supu naye nga ofumbye katunkuma ate omulala n'afumba embizi ne bagimuyira mu mutwe nagani bino ofumbye mu biki bino ate nga yagiyemu obudde bungi nnyo gundi gwe weetagako ekisa mu linnya lya Yesu ekyo ekisa bwe kikubeerako ne bakama abo bagenda kutandika okukutunulira ng'olinga aseti ng'oli aseti nga they can't dare tebasobola kwaŋŋanga kuluuzinga tebasobola kumala gakufiirwa naye wulira bwe kiba kinajja okola otya weetaaga endagaano ne Katonda oyingire mu ndagaano ne Katonda